gatuoleke de chondo cha Arabu nokongera okulaba biche bigenda masa uliriza wakati wobunkeko bwamanyi obuli wakati wabanafa ba Hezbollah sako na abajasi ba government gwangala Israeli sako aba Hamas mugwangala Palestine e Gaza ne Israeli sako ne gwangala Islamic Republic of Iran ne gwanga uliriza elia Israeli mubunkeko bwamanyi obucha genda maso okongera okutambula era wuli abinunga enteso ganya zitandise mu butongolezo okulaba nga bateme pene zigenda okumya duka duka ali mu kitundu kye bayita Gaza elimu nda mugwanga la Palestine mukulwana gana okumaze banga lya mwaka mulamba nena kweziweredde koddala nga Israeli esula bomu ku bannansi bwegwanga la Palestine nokwongera okuwamalirawo ddala era nteso ya zino zitudde mu kibuga kye bayita Doha munda mugwanga lya bayita Katari era ng'onakulegola bakungu okuva munda mugwanga la Israeli batuuse e Doha mu Katari okusobola okwetaba mu nteseganya bateme empenda zonna ezigenda okuyitwamu okwongera okulaba nga ddala duka dukono munafa yongera okugwerawo ddala wabula bo aba Hamas mu butongole okusina kujuwandika ekiteereddwako omukono mukulu gwe bayita Khalil al-Khayyam butongole bawakanyiza enteekateeka z'eggwanga lya Misiri gy'abadde erese eraga ndi bandi badde bayimiriza duka dukono ennaku bbiri z'essaawa 48 akisobozesa okulaba nga bayimbulewo waakiri abawambe banamu olwo nno bannansi bafunemu ku buweerero n'emmere esobole okuyingiza mu gutundu gwe bayita Gaza Hamas mu butongole munafe ganye era nga abakungu ba Hamas bali mu kibuga Doha munda mugwanga eriti ba Qatar era nakulegolo basikanye mu prime minister wa government gwanga la Qatar ne bakubaganya ebirowoozo ate nga n'abakungu abavudde mu gwanga la Israeli n'abavudde mu gwanga erya America nabo batuuse dda e Doha mu Qatar okwongera okuteme empenda engeri gye bagenda okutandika okwongera okuteeseganya bamalewo balabe obanga ddala banaabako kye batuwako ekyamaanyi okusobola okumaliriza bino byonna munafe ebiriwo ebigenda maaso okwongera okutambula Israeli yalumba ekitundu kye bayita Gaza okuvanga ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'ekumi omwaka ogw'eddo gwa 2023 era nga kiva ku ngeri Hamas gye yalumbamu eggwanga lya Israeli n'ekuba n'okwona ssaako n'okuwamba abantu n'ebabuzaawo era nga nakati ekyabalina mu buwambe era ng'enteeseganya zino zonna we bagenda okwegera okuzitunuulira okwongera okulabira ddala nga basobola okuteesa banunula abawambe awuliriza bwe bagenda nabo era nga n'onakolegolo wadde mu kibuga Tel Aviv wabadde obusamba tukoba obulumbaganyi obwakoledda mu kibuga ekyo wabula abantu bo babadde ku nguudo nabo nga bekalakasa nga banenya omukulu gwe bayita Benjamin Netanyahu ne bagamba Netanyahu akkirize ayingire mu nteeseganya n'aba Hamas okusobozesa abantu babe bateebwe olwo nno ensi esobole okutebenkera kubanga oba olekedde okufuna obuzibu bwennyini awuliriza munafu obwannamaddala Hamas erabudde n'egamba nti senga ku mulundi guno enteeseganya zinaagaana okuvaamu akalungi ebigenda okudda tebigenda kubeera birungi n'akamu eri abantu bano be bawamba kubanga bwe batuuse bakooye baagala balabire ddala nga bayingira mu kuteeseganya okwannamaddala okugenda okuyimiriza n'okumalirawo ddala duka duka n'olutalo lwo kennyini olukyagenda maaso okwongera okutambula Israeli Israeli muteeseganya zino munafa awuliriza Israeli ekiikiriddwa akulira ekitongole ky'eggwanga la Israeli ekyobwambega kye bayita Musaadi ye kennyini bamuyita David Baneya yagenze ne ttiimu eyolekedde ekibuga Doha yatuuse olunaku lweggulo ne gavumenti eggwanga la Amerika esindise akulira ekitongole ky'eggwanga la Amerika ekikesi bamuyita William Burns yatuuse dda e Doha mu Katari n'ekibinja ekivudde mu ggwanga lya Misiri ekikulembeddwamu akulira ekitongole ekikesi ky'eggwanga lya Misiri okusinkana Prime Minister gwanga la Qatar era kati wola bino nga bali mu kuteesa mpola mpola balabe engeri gye bagenda okusobola okumalawo ebunkenke buno nawuliriza n'okutibwa okw'amaanyi okukyagenda maaso okwongera okutambula yo Israeli nakati ekyagenda maaso okwongera okukasuka ebikompola awuliriza ku Gaza n'okwongera okukola obulumbaganya awuliriza ku kitundu kye bayita mu kugwanga lye bayita Lebanon maserengeta g'ekibuga Beirut mu Lebanon yo bomu zikyasuulibwanga ne Hezbollah mu butongole n'ekyagenda maaso okwongera okulumba eggwanga lya Israeli wakati awuliriza mu kusoomoozebwa kw'amaanyi okukyatambula ddala mu kitundu ekyo mu mbeera zokennyini awuliriza munafe nga bwe zigenda nga azongera okutambula era ekiwandiiko kino eky'omukulu gwe bayita Khalil Khayyam
Chigambi wakati wabadage na maso kongero kunyole nsonga ze agambi tibote wagara cha kuimiriza muna kubirizo kawagara ruta lukugwe la wadala lusoburo kubanti tabagenda kudamu auliriza kuongera kurona gana gwanga la Israeli oruno bulichimucho na okongero kutambula mungeri enunji munafia na madala wawuranga chigambi gamete gwanga liabaita Israeli mbutongole na yoke njini auliriza yekutuddemu era kumbia chirocho na Netanyahu achimaza alimu security meeting ne basajja be naye ne bafuna obutakanya era nga ne garanti kenyini awuliriza obutakanya munafe bulukeddewo ddala era amawulire agamugalaga Netanyahu yandiwalirizibwa okugoba minister wa Difensi wa Israeli. Netanyahu kikakasiddwa ndi yandiwalirizibwa okugoba minister wa Difensi olw'ensonga minister wa Difensi tebakwataganye ku nsonga ze Gaza n'ensonga ze gwanga munafe era Lebanon. Ye minister wa Defense wa gavumenti gwanga la Israeli ayagala enteseganya zitukweko era bamalirize byonna ebitambula era ebikyagenda maaso lunaku olwaleero. Minister wa Defense wa Israeli bwabadde mu security meeting ayongedde ogenda maaso okwongera okakasa ebbaluwa gyeyawandiikidde mukama we omukulu Prime Minister Benjamin Netanyahu lunaku lwaluli byonna ebigirimu n'agamba nti ye kennyini kwakyasibidde okwongera okumaliriza byonna. Garanti agamba mu buwandiiko bwe ne wabadde mu meeting Garanti agamba nti Gaza tujikubye ekimala n'abantu babonyabonya ekimala abafirisuuti abali wakati mu kulwanagana kuno. Agambye nti tetukyalina nnyo kyamaanyi kye tukyakola kubanga byonna bye tubadde twagala twabituuseeko. Agambye nti abakulembeze ba Hamas tubase era na byonna enfo zaabwe netuzisaanyizaawo ddala n'ebizimbe byabyo byonna netubisaanyizaawo ddala n'agamba kati yalaba ky'ekiseera okwongera okulaba nga bakomya ebigenda maaso Gaza ne Israeli okwongera okufuna emirembe. Garanti agambye nti buli lwe ngero genda maso nebe tukola bino mu Gaza abalabi ba febe yongero kugenda maso kongero kweyongera wakati mu buli kimu kyonna. Garantia tuse n'okulabula n'agamba nti gwanga tuyokedde akaseera akazi bwenyese nga tunaba tutuyimiriza byonna bigenda maso omuli okusuula bomu ku bugwanga lya Lebanon n'okusuula bomu ku kitundu kye bayita Gaza eri mu gwanga munafe lya Palestine. Era garanti mu lukiiko lwe babaddemu mu kiro ekikeso z'olunaku olwaleero agambye nti Hezbollah tukubye enfo zaayo zonna singo obungi n'okujja abakulembeze era tujinafuiza ekimala n'agamba ky'ekiseera ne Beirut e Lebanon naye tuveeyo tuyingire mu nteseganya tuteekemu byonna bye twandyetaaze n'amagye gaffe gonna gave e Gaza olunnu byonna bisobola okgenda maaso okwongera okuggwerawo ddala. Wabula Benjamin Netanyahu ono ne Prime Minister mu butongole takanyiza bulungi mu lukiiko luno era garanti n'agamba nti yabiteekane mu buwandiike mu bbaluwa n'agamba kopi agisindikira minisita muno wa gavumenti gwanga lya Amerika okwongera okutema empenda bakwataganyize wamu engeri y'okumalawo embeera y'okusika omugwa kuno n'oluta olukyatambula mu kitundu kyennyini. Agamba ekyali kikyamu Israeli wakati mukulemerako mu ntandikwa ezaasooka n'agamba nti baali basobola okumala bino byonna ebigenda maaso mu bbanga lya myezi esatu emabega egiyiteddewo ddala. Agamba nti buluukya bongera okufuna obuzibu awadde n'ekyokulabirako n'agamba nti olunaku lweggulo ku Sande baatuuse n'okulwako obulumbaganyi mu ggwanga lya Israeli n'agamba nti ekigendwa kyabadde kyakulumba headquarters za Mossadi naye ne bawonera watono era abafudde abajasi baabwe bana ne bafiira mu kibuga Tel Aviv mu bulumbaganyi bwakoleddwa. Agambye nti akamala okulumba eggwanga lya Islamic Republic of Iran n'agamba nti tumanyi Iran kyegenda kuzzaako wadde waliwo ebigenda maaso wadde wakati mu buli kimu kyonna bwe tuba nga ddala twagala kuuma ebiseera bya maaso by'abaana baffe n'agamba ndaba nga ebiseera eby'omu maaso batandise okuteekamu ebitulituli kyekiseera tuve e Gaza tuteese n'abasajja olutalo gwe era kyekiseera tuve e Lebanon tuteese n'abasajja awuliriza olutalo lukomekerezebwe. Ebigambo bino byekuddeko Benjamin Netanyahu awuliriza naddala embeera yonna n'ekyukira ddala era Netanyahu atuuse n'okuba emmeeza n'agamba nti yetagenda kukkiririza mu nteekateeka eno olw'ensonga nti yalaba tebanaba kutuuka ku kigendwa kyabwe bwe kibanga ddala bakyayina abantu abamu ab'enkizo abakyagenda maaso okugenda okunoonyezebwa. Agambye nti Gaza balina okunoonya ani adda mu bigere by'omukulu gwe bayita Yahya Sinwari nawe abantu awuliriza we bali naye babakuumidde. Agambye nti e Lebanon n'agamba Hezbollah gwe gy'olowooza nti
anafu echaso uro kasuke evi komporo buterevu na evi tukuwa mbitunde evi nja uro obuliru nako evi genda maso kongero kujira dalam ila wakati mbio na abakunga wamu auliriza omuli minister omuli adumira majago kutaka na eke njini ya ndibanga akwega kiliziganya negalanti okongero kumi evi na auliriza muna felicha genda maso okongero kutambula ila maure gongedo okulambi kandi emudachi kasini njo unako urele minister wa defense wa government gwangala Amerika gobaita Austin agenda kogera ko ne garanti owa government gwangala Israeli okubanka esonga enkulu ze bongera kukanya ku kubigenda maso nuko suko mugo kuli wakati musonga ze byokwerinda mu Israeli awuliriza ne garanti wakati mbyonna muna fenga bitambula ye Netanyahu bamuwadde amagezi na amugamba nti mukaseera kano tasana kweja ko mukuru garanti abamunga bagamba nti garanti abadai no kutukiriza mission eyo kongera okumala okukola obulumaganyi ku gwanga lya Iran n'oluvannyuma Netanyahu ne babanga amuwumuza ebisigadde byonna bijja kusigala nga bitambula mu ngeri gyebadde bigenda awuliriza munnaffe nga bitambulira mu ddala yesu abambe gabagamente gwanga lya Isirayiri omu